Olugendo lw'omukwano. The love story. Eba mbozi ku mukwano gwokka. Byatandika bitya. Biche bya mukuba. Kuba kunyumiwa. Wabulanga stories. Ezijuddemu ebyokwiga. The love story. Ku channel eno yokka. Buli Friday eya buli week. Tukuletere mbozi ku lugendo lw'omukwano okuva mu bantu ab'enjawulo. Remember. Ee waka ba kuwa bisumuluzo. Na bisanga ku nduka. No gende waka. Ndi ngali wa amanyi wa mutwala. Aluwa bonde ya ntwala. Neba ne, let's be realistic. For the last kubanga oyo biri mwe biri 19 tuli mu gwa mukaga. Omuntu wa musisinkana 218 mu gwo kubiri around there. Ebanga eryo togenda ngako uwe. Uliagamba nti awe nkomye okutegeera. Ngoliagamba weke benga simanyi wosulolo ba muntu. No kati nze. No ne waba muntu oli gwe nkugaye gwe naliko naye. Naye kya kimanyi. Hira naye tiyajja kuwa ate ye tiyajja kuwangira. Siga nti oba nali bubi. Nti sayi na kitanda kya sulolo. Ogenze mu nyumba. Ogenze wakwe makula. Reality. Reality. Go good day. Reality haina chagena tereza. Tewali echa mazime chitufu. Tewali chafu tereza. Na ye, yali yomute yali organized enyo. Nge vintu biebi tegeke. Katine ngamba. Kubanga, ene wakuza ye wali mabega. Musumba ya gamba. Mwe, na ye mwe. Gwe soko ogendo inzo tuke wali wa wabole bendalaba. Mama gata wake ndo tukeyo, nga ulita ina mufaliso. Gendo soko kebelo wali wa mufaliso. Kati, naka agenda ato wali muzibu. Nagenda nzika. Kwa na ino mlago na ino genda na ye, na ye atena program ye na yechuka. Nagenda nzika. Olugendo lw'omukwano. Olugendo lw'omukwano. The love story. Eba mbozi ku mukwano gwokka. Byatandika bitya. Biche bya mukuba kuba kunyumiwa wabulanga stories ezijuddemu ebyokwiga. The love story ku channel eno yokka. Buli Friday eya buli week tukuletere mbozi ku lugendo lw'omukwano okuva mu bantu ab'enjawulo. Remember.